Trendset Focus Media Channel. Master Herbert, as usual, requesting you to subscribe, like, comment, and share, such that we can move forward together purposely to serve you the best you need to hear. Today, I have Jose Chameleon's news for you and the next step for his sickness. Here on our desk, we have received the news that Weasel is ready and set to join his brother's treatment in the United States. Here is the news in details. Uganda music star and younger brother to the Mamma Mia hitmaker Jose Chameleon, who is also known as Joseph Mayanja, is said to join his brother's medical treatment in the United States. The Mama Roda hitmaker has earlier reported that he will be traveling to the United States on Monday next week for specialized treatment. The latest update indicates that the bedridden singer will be accompanied by his brother Weasel Manizo, who will serve as his caretaker at the hospital. It is allegedly stated that the Leon Highland boss will be admitted to Arena Health Mass Hospital in Coon Rapids, Minnesota, USA for at least a month. Jose Chameleon's travel and medical expenses have been and will continue to be covered by United States of America-based socialist Juliet Zawede, a compassionate lady of a daring heart to many people due to his golden heart status. This development means that all Chameleon's Christmas music shows in different locations and the New Year's events will be postponed to a later date next year. The Uganda's all-time music star has been hospitalized at Nakasero Hospital for over a week, battling acute pancreatitis, a condition reportedly caused by repeated and uncontrolled alcohol consumption, as his biological son, Abba Marcus Mayanja, stated in the recent days. However, as far as Jose Chameleon's illness story is concerned, his strong-hand supporter, Juliet Zawede, is ready to pay the medical bills to redeem the singer's life from the hands of death if God wishes. Juliet Zawede, who is considered to be the president of Convenient Home Care Services, Inc., and Transportation, who also doubles as the founder of Juliet Zawede Foundation, has become a darling to many because of his golden heart status. As I said before, we only need to pray for her such that the Almighty Lord multiply her finances and grant her a long-lasting life to continue helping people in need. Juliet Zawede, the lauded Sudbury, Massachusetts-based billionaire businesswoman, has been an instrumental figure on social scene for the last 6 years, and we hope to continue doing so if God wishes. In the same situation, Franka Gashumba, a well-known social activist, motivational speaker, and entrepreneur, has held Jose Chameleon and his team for rejecting the National Unity Platform leader Robert Kyagulanyi Ssentamu, best known as Bobi Wine, the ghetto gladiator and the Lion of Magale, access to Nakasero Hospital. In a recent interview, Franka Gashumba noted that Jose Chameleon's team's decision was the best decision, explaining that Bobi Wine just wanted to use this moment for camera attention and didn't have any concern for the singer's health. By commenting on Franka Gashumba's statement, I can only say that he made the statement ignorantly due to the fact that here in Buganda, if a person gets sick or lost a person, you must come together as a community and comfort the person in such a challenge. And Bobi Wine, at this time, he doesn't need cameras. Cameras are for Franka Gashumba himself, because he's still looking for such
childish moments. To end such focus media channel, we say that subscribe, like, comment and share. In Luganda, for those who understand Luganda, we say that subscribing, liking, commenting ate era belanga o sharing naye nga gego amawulire agali ku mukulu Jose Chameleone n'engeri obulwadde gye bumutwalaganyamu. Kati waliwo next level, and the next level is to go to America such that he can get huge treatment. Naye nga music star ono Wizo Manizo era amanyiddwa nga muganda wa Jose Chameleone, naye nga musajja muyimbi. Ebintu alabika nga agenda kubiteekamu engatto agende ne mukulu we wali mu United States abe nga amujjanjaba, kubanga fenna tulindira kimu okulaba nga hitmaker owa Mama Mia era hitmaker owa Mama Roda nga obulamu budda bulungi engulu era nga adda mu bulamu obwa bulijjo mu maanyi addemu abe nga akwasaganya ebintu nga embeera bweri, naye nga asuubirwa okusitula okuva mu Uganda agende mu America wali ku Monday next week, mpozi abeere nga afuna ku bujjanjabi obw'enjawulo. Era twebaza nnyo mwenna who are trying to support Jose Chameleone through your prayers and financial support. For those who manage to do so, God bless you. Nenga okusinza ku latest update ziraga nti bedridden singer agenda kubanga awerekerwako his brother Wizo Manizo, era nga ono is going to work as a caretaker at the hospital there in the United States. Era nga kigambibwa nti the Leon Highland boss will be admitted to Arena LS Mass Hospital wali mu Coon Rapids mu Minnesota, agamu ku masaza agasangibwa wali mu ggwanga erya United States of America. I can only say that Chameleone is lucky because many people they get sick, they just take them to Nairobi, but this time Chameleone is taken to the United States of America kubanga iyo kirabika nti medical treatment is far better than that of Uganda and the neighboring countries like Kenya. We only need to pray for him such that he can recover soon. Jose Chameleone's travel awamu ne medical expenses zibadde ziwomebwamu omutwe era nga akyali ready okuwomamu omutwe okubanga akavaringa such bills ngera ngono yuyo omukyala ayitibwa ani Juliet Zawede. Juliet Zawede no amanyikiddwa nga compassionate lady oba compassionate lady, alina omutima omulungi, darling heart eri abantu bangi era agezezaako nnyo okubanga ayamba abantu ku lw'omutima gwogwo ogulinga zaabu gwoyinza okuyita golden heart which many people lacks in the world today. Omuntu ng'oyo bw'avaayo n'ayamba abantu ng'akozesa his or her own money nga n'oluusi governments ziremwa, omuntu oyo aba aliko ddala omukono gwa Katonda n'obugabirizi bwe. Era mukyala Juliet Zawede, we just pray for you such that you can be multiplied. Let God's blessing be upon you in whatever you are doing. Even your children and children's children will be sharing to the same blessing. Nenga this development etegeeza ki ti Chameleone's Christmas music shows mu bitundu ebyenjawulo oyinza okugamba in different locations mu ggwanga Uganda, nezo show eza New Year's events, it means that they will be postponed, zakwongezebwayo to a later date next year. Era mmwe abadde bamubookinga tubagamba nti omukulu mulwadde, just give him time such that he can recover to perform. Ekyo tulina okukigumira abategesi b'ebivvulu
ebyo ebintu bibaamu. Those are the challenges, and whenever we get such a challenges, we have to run or we have to endure up the last. Ne Bible no bwetu bwetugamba for those who will endure up the last will end up winners. Yeah, just endure for Jose Chameleone situation because it's still heal. Ne bwanaona he will be making it. Nayenga ono omusajja the Uganda's all-time music star zengwe nkyogera bwentyo kubanga wala abasajja nga bakafeero basajja nga babasudde bafire rutaya nze ndabanga Chameleone all-time music star sajja Bob yimba ne bubanga busenekerera akube obusenekerera lwakubi nakusomera yali akendeddemu nga yingiddayo mu byobufuzi oba mu music tekyali kasente simanyi nenga omusajja ono abadde mu ddwaliro has been hospitalized wali mu Nakasero hospital for almost a week. Nenga ki seriously battling with acute pancreatitis condition. Yalwala ndoza oba kalulwe mu ngeri ngeyo eranda yalesa amawulire gano yali omukulu huli mutabani we Baleko San aba Marcus Mayanja yabyogera bwetyo nenga serious treatment is still going forward. Nenga obikyali yabo obulwadde bwa Jose Chameleone okusinzira nga we buli abadde ne strong hand supporter tumwogeddekaawo ye Juliet Zawedde ate era akyali tanapowa akyakola ekisoboka to see that Chameleone's life is liberated from the hands of death. Tusabusabi Katonda achikuli just take Chameleone to be strong. Yes, Juliet Zawedde nono is considered to be the president of Convenient Home Care Services Inc. and Transportation. Mwena ade batubuuza nti Juliet Zawedde yani akola biki ono nno ye president w'ekibiina oba a company itibwa Convenient Home Care Services Inc. awamu ne transportation. Eranga ye founder oba ye mutandisi owa Juliet Zawedde Foundation. Tibabuza sente jazija eyo byakola ate abikolera mu ggwanga erya America si wano mu Uganda abikolera wali mu America sente afuna mu $. Mbadde mutubuuza ne Juliet Zawedde kasente kalona kavaawa akajjeeyo wali mu Juliet Zawedde Foundation mwayima okuyamba kwaba abeetaaga obuyambi era oba omutuukiridde ng'obadde olina ennamba ye ng'osobola omutuukirira oba ng'olina gw'osobola okukontakitinga n'amutuukira Juliet Zawedde naye nga abadde okusinga nga zitadde nnyo oba obuyambi obadde nnyo mu bantu abeera abamanyifu abo. Mukyala Juliet Zawedde naffe gye tuli eno munnange tuka mugeto ze Bwayise mugeto ze Katanga abaana balwala ebizimba batewena byakulya naffe munnange osobola okutudduukirira tusaba bekikwatako bakutuukirire naffe omulanga gwaffe oguwulire naye nga mwenna abali mu America awo muwagira omukyalo Juliet Zawedde newankwala biliyoniya mwongere ku biliyoni ezo asobole okubanga asupportinga abantu bangi nnyo. Tukugambye akola nabaki Convenient Home Care Services Inc. ne Transportation awo mu ggwanga lya America era nga n'emirimu emirala agikwasaganya ne Juliet Zawedde Foundation. Mukazi wa mutima mulungi teyeyagaliza ayagaliza n'abalala okubeera abalamu ate n'okugaggawala kale no she needs your prayers in order for the Almighty Lord to multiply her wealth or finances and granting her a long-lasting life to continue helping people in need here in Uganda and you never know outside Uganda. Juliet Zawedde mukyala mugagga loaded Sudbury, Massachusetts best billionaire business woman era nga asangibwawo mu Sudbury musaza elye Massachusetts. Linnya lero ngazibu anti oluzungu luno lwa UPE nalwo lusumbwa genda wali ku gogo osaakinga erinnya olirabe naye nga erinnya liri MASSACHUSETTS
SETTS Massachusetts nenga mugagga n'abagagga wali mu saza eryo erya Sudbury kibuga ekyo wali mu Massachusetts nenga nno ono omukyala abadde nnyo mpajiruwaga instrumental figure wali mu social scene kumadala emyaka nga 6 era tulowooza nti agenda sigala ng'akola ekintu kyekimu Mukama bw'anaaba yagadde era ng'ayongedde okuteekamu omukisa neno nga tebinnagwa mu mbeera y'emu n'omukulu Gasumba we yaviiriddeyo najja n'agamba mukulu Gasumba nno naawe toggwayo oyagala amawulire oyagala kamera ozirangira banno ne naawe mu kuzaagala ajjajjajja Gasumba ayagala kamera oyinza omusanga akomentinga ku operation werese creation n'omusanga ng'atembeeta muhoozi n'omusanga ng'atembeeta bukingo so mukama wange naffe gye tuli wano aba 20 site focus oyinza tutembeeta ntufuna kulinnya munnaye oyina abagoberezi bangi wali ku Instagram ku Twitter Facebook iso ne ku TikTok bakugoberera naffe mune tutembeete tufune kulinnya tusobole okufuna ssente kubanga tumanyi nti amaanyi gali muki amaanyi gali mu kukola linnya wakola erinnya lyo naye maama yenno omukulu ono Frank Gashumba oyo nno amanyiddwa nga social activist motivational speaker musajja zaamu maanyi entrepreneur so musajja ono alina n'ebintu byateekamu akasente awo mukulu Gasumba naye yavuddeyo n'agamba era n'atendereza nnyo tiimu ya Jose Chameleone okugaana omukulembeze wa National Unity Platform gwe mumanyi obulungi nga Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine oyinza omuyita ghetto gladiator oba empologoma y'emagere anti mumanyi mu kuyuuguumya kati alinda 2026 ayongera okuyuuguumya aga nti bakoze bulungi ne batamukkiriza genda mu Nakasero hospital okubanga asobola okulaba omukulu oyo nimbe yagenda munnange ne bamugamba omukulu akyali mu mbeera sinnungi tantuka kulaba abagenyi nenga omukulu yayangwa mangu nnyo munnange n'agendayo niye mukulu Gasumba naawe sooka okimanyi oli muyimbi munne newankubadde sukulu omukulu Gasumba oluusi ebintu bino biteekamu kobyo obufuzi sibwe biri ebintu bitutuuka mu bizibu ngano mu Buganda tukwasaganyiza wamu naddala mu ndwadde mu kufiirwa ate obimanyi mukulu Gasumba naye nga in a recent interview Frank Gasumba yagambye nti Jose Chameleone's team's decision was the best decision yagambye nti okusalawo okwabwe okwo kwe kusingira ddala kwabadde kulungi nnyo nannyonnyola agamba atya ti Bobi Wine yabadde ayagala kamera mu kaseera nga kano kakati bannange mukulu Gasumba naawe okyalowooza ndi Bobi Wine yeetaga kamera yazifuna okuva ku myaka 19 ng'atandika okuyimba nakati kamera takyetaaga kamera zeetaaga ffe zeetaaga gwe oli successful naye okyetaaga kamera ensonga lwaki munnange ebintu byonna ebisinga bibeeramu wano naye nga bwe bityo ensonga bwe ziri naye ng'agamba nti newankubadde yandimulabye naye talina kyeyandiyongedde ku byabulamu bya muyimbi oyo bannange Gasumba so kituufu muno si musawo naye nga alina kyayongerako ennyo muno omuntu bwakulambula ku kitanda oddamu essuubi naye ffe tukugamba ti mukulu Gasumba endowooza yo munnange yabadde yiyonga ggwe naye nga community eyawamu si bwebeera oba wakikoze lwakuba eri musajja wa Piero yuno nammwe wakikoze lwakuba eri sebo Bagasumba bano babula ku kigambo Nuupu tebakyagalira ddala tebakyagalira ku mukulembeze wa Nuupu balabira ddala nga sebo fe abanuufu omuntu abanga bugologoosi mukulu Gasumba omuntu abanga bugologoosi naye nga nsonga zaki si za byabufuzi nsonga za Jose Chameleone kuba mulwadde naye nga tukusaasidde nnyo mukulu Jose Chameleone ku kitanda kwoli ab'eŋŋanda abo bonna bawizo munnange mukama akutuwangaalize ajjanjabe akyuse maama taata bonna banja famire mwenna bannange obubaka buno ngaffe aba 20 Focus Media Channel tumwagaliza birungi byerere
okusuuka amangu era tumwagaliza olugendo olulungi paka mu America n'obujjanjabi obulungi obw'amangu ata obw'emirembe asobole okukomawo mu ggwanga amalize emirimu gyonna nga Mukama bwe yagimuwa. Sajja akyali mu myaka mito ezo bali mu 40 ndowooza bwatyo ggwanga akyasobodde gasapa ku myaka 9. Mukama Katonda bino byonna gwabikola gwe yatonda eggulu n'ensi yatonda ennyanja n'ebigirimu buli kimu gw'okirabira obulamu ebimera ebiwuka ogabira byonna ne Mukama mukulu Joseph Chameleone nga tuyita nga Joseph Mayanja omusajja atandika okulakulanira mu kawempe ng'akuba zikaliyoke. Tusaba Mukama omutuwangalize. Tunuulira ebirungi munnange bazze akolera eggwanga ne bakoledde ebirungi na biki byakyalina okukola ku nteekateeka Mukama zolire kuba tukimanyi olina enteekateeka mpanvu gyali. Ffe tusaba busabi omukuume omwongere obulamu akomewo nate atukube emiziki mu linnya eryo erisinga amaanyi erya Kristo Yesu omu Nazaresi. Tukugamba gwe naali eyo ti ku Trend Site Focus kwoli subscribe nga bu subscribings likinga commentinga sharing ekyo kimala naye nga tubaagala nnyo mwenna ba subscribers baffe abalungi okuvaawa mu mawanga ga Bulaaya UK waliwo abali awo mu Sweden Stockholm waliwo abali awo mu South Africa mu kibuga Freetown Johannesburg tuyina abala bali mu Canada Ottawa mwena we muli tulina abali mu mawanga nga Brazil mwena we muli waliwo abali wane Kenya mu Nairobi Tanzania Dar es Salaam Arusha tuongera okubagala waliwo bakadama baffe ne basekadama mwena abali mawanga gabo Warabu balabakola Doha balabakola Saudi Arabia alabakola Bahrain waliwo abali mu Dubai tubagala nnyo bannange nenga tubagamba why invest wisely bubofunya akasente go togula wali ntobazi ate noonya proti ey'ekyapa ate ekyapa sooka okinoonyerezeeko abafe tuli bangi wali mu Uganda kasente gulawo fixed deposit account tyaka akasente ko kumala ebbanga lyonodda okomewo kejjeeyo weenoonyeze ettaka oba si kyekyo noonya abo abantu abali genuine bakolere ku nsonga ezo. Tulidde bangi munnange bebabbye abamu nga bababbye baŋŋanda titwagala bintu ebyo munnange akasente ako akasente sikangu okukola mawanga g'Abawarabu eyo oba ku kyeyo ku muzira eyo challenges ziba nnyingi ddala naye nga tubaagala nnyo tubaagala nnyo mukube ekyeyo mu ngeri ya buvunaanyizibwa mukomewo muzimbe amayumba mugule amamotoka ensi ebatye musobola tukimanyi nti musobola mwe laba Mukama abatukuumire.